Mugamba mtia habari kuchano ya Faith wa Charity Charity YouTube chano ya Faith Chamber sababu mgene maso no jega takolwa lero ndige togere kuchibaita ekinyirikisi obaka nyirikisi kanyirikisi ebisere bisinga kakole minime jenja ulo ngira bulya bwenchogedde nti ekinyirikisi obaka nyirikisi basobola kugamba nti omwana oyo ngazibikire nyindo lwaki tononya akanyirikisi nobelanga omuyisa ku nyindo n'omunyiganyiga mu kifuba ebisere bisinga ekinyirikisi basobola kikula gira ku nsonge eyo y'okujjanjaba omwana oyo ngazibikira ate era osobola okuwulira ng'oli akugamba nti kwata akanyirikisi ako okayise ku muntu oyo afudde okamuyiseeko mu maaso ndowooza mwenna abali bafiiriddwa ku bantu bammwe ekintu ekyo mwali mukikozeeko ebiseera ebisinga batera nnyo tugamba nti muyise akanyirikisi mu maaso akanyirikisi ako njagale tukatunuulire ku nsonga y'okukayisa ku mufu kye njagadde tutunuulire si buli kitooke nti bakikozesa ku nsonga eyo y'omufu okumuyisa akanyirikisi si buli kitooke w'abeera omusajja nga yafudde era muba muteekeddwa kukozesa akanyirikisi akavudde ku kitooke ekyembidde oba ku kitooke ky'agonja waba musajja naye waba mukazi ate era akanyirikisi ke mukozesa kayina kuva ku kitooke kya nakitembe ekyo nno kikulu nakyo okukitegeera njagadde nkibabuulire kitegeeza ebitooke ebyo bikulu nnyo okubeera nabyewaka kyekyo kambawe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno WhatsApp namba yange eri 0 77 8 3 4 yeeyo WhatsApp namba yange mwebali kubeera ku channel ya Faith wa Charity Charity YouTube channel ya Faith Chamber sababu mugende mu maaso no gyegattako mbere bulungi mweraba.